Kale tubaniriza aleba Unique Media mwewale kubanga mutulaba mwewale kubanga mutubeereramu genjogera ennaku zino weebeera Samike ge mannya gange abasubscribinga ne musharinga messages zino ne mukomentinga tubaagala nnyo era comments tuzisiimira ddala olunaku olwaleero basajja bange leero bandekeredde simanyi lwaki kamera nze agyetegedde buli kimu naye nga abalina bye bakwasaganya maybe tebasobodde kubeera nange olunaku olwaleero so leero ku kamera ye Samika aliko ate era yali ne wano ku seeti olunaku olwaleero nkomyewo ne Pastor Edward tubenge ate atugezaako okulaba nga tunnyonnyola ebyo bye twalekayo ebintu ebimu mugulu eryokubiri mugulu eryokusatu kwali twali tukutte tuzze tubinnyonnyola oba oliawo n'okutereezamu ebyo bye bataategeera bulungi abantu bye tuzze okutereezaamu then tweyongereyo n'olugendo lwaffe mbatumira mwenna abambuuzaako ne muŋŋamba mwebale ne munneebaza emirimu gye nkola naye nze ndowooza mwandyebazizza nnyo abasajja bano bendeeta on set nze ndiwo okubeera nga ndinga vacuum ninga omuzindaalo maybe oguyitamu eddoboozi ly'abano through Unique Media so okwebaza neebaza mwebale nnyo naye ndowooza bano be tulina okwebaza ennyo okuba bawaayo obudde ne bajja okulaba nga babeezaawo omukutu guno n'okutuliisa ekigambo kya Katonda. Pastor Edward onansonyiwa okutuuza ku bitebe bino naye abantu bange banzuliridde mbalinda tebajja ngambi lwaki tetukola since tuli wano butebe obuliwo tugamba tukole kansubire toyina buzibu nakyo mugano izo ga musajja mpisizaamu amaaso nedda ssebo enjiri ya Katonda ekigambo kya Katonda mu mbeera yonna oba olina okibuulira mu nkuba ng'etonnya omusana nga gwaka ekiro mu kiro osobola zuukuka era n'obuulira enjiri buli budde bwonna olina kubeera ready and steady Katonda bw'atyo bw'ali kubanga ye teyeebaka ye teyeebaka. Okay, akakati bye twayogera luli akasuka empisewo bano neebaza omukyala Sharon neebaza n'abantu abalala bangi ngenda bamboogera as the show goes on. Luli we twakola share yasembayo kyemmanyi bakubira ku masimu abantu waliwo bye bataategeera bulungi byenjala tutandikireko. Wagenda n'okola statement n'ogamba nti ebikolwa byo bye bikutwala mu ggulu. Kati ekigambo kyo kikontana n'abaana abalala abantu bange omanyize nnyina abantu bange okwo ku channel abatutereeza sijja kuyita kuvuma naye batutereeza sijja kuyita kuvuma oba kuyomba we balabanga oyogedde kye batategeera so wagamba waliwo nti ebikolwa byo bye bikutwala mu ggulu against ekigambo kyabwe ekigamba nti okulokoka n'oyatula n'omumwago ng'okkiriza n'omutima gwo kyekikutwala mu ggulu sitoketangazaawo then tugende mu maaso simanyi oba obuuzizza ku bantu. Mukama yeebazibwe abooluganda abatulaba neyanziza kansooke neebaze mbawe ne feedback neyanziza abantu mwena abafuddeyo okubeera nga mugoberera bubaka buno bwe bampa ate neyanziza abantu bonna abasinga majority ku bantu 100 at least bantu 9 barespondinga bulungi. Neebaza abantu bonna abansindikidde message bambi waliwo abangulidde ne soda mu butono bwabwe nze sirina buzibu bwe nga weeri Mukama abampeera omukisa. Kakati kuva tutandika program ekoze bintu bingi yekyusiza obulamu bw'abantu. Twakafuna abalokose kati baweze 9
abantu bensabidde kubanga ffe tulina records tulina abaana ababeera mu kusaba buli kadde nga ba intercedingira bintu bye muba mutuwadde. Abantu 200 babadde balina ebirooto ebibi, naye sofa tulina obujulizi obwo abantu 160 bonna bagamba tewakyali birooto ebibi. Abantu families twakakyalira families 20 nga tukola counseling nga tubasabira. N'abalala wakyali ne programs endala z'abalala. Then n'abantu abalala babadde bakaaba, twakatwasaayo omukyalo omu yali agenda kwetuga, yankubira nga akaaba nga ngamba maze wiki nga talya, babaawe yamusuula n'afuna mukazi mulala, mukazi n'amuloga, mukazi bwe yamuloga muwala abadde tasituka kuva ku buliri. Kati yankubira simu nga ngamba musumba jangu ndi kumpi kufa, nze njagala nnyo butwa neetuge lwakuba sirina abundeetera, sirina amaanyi. I went there really kyanuma, naye I prayed ne mukansolinga ne muzza n'atereera. Saawa zino wenjogerera atambula kati akola emirimu gye musanyufu. Twagala kwebaza na families ezitwaniriza, abantu abatukubidde amasimu, abantu ababeerawo online everyday ne munfula bize lunaku ofuna nga simu 15 ku 2 ate bonna mbaatendinga n'obabuuza sirina muntu yenna gwekola ki gwesaatendinga kubanga guno omulimu bagutukwasa. So nebaza Sami, really ekintu kino kikola and we are ready to move on n'okubanyonyola eby'omugulu n'enkola zonna za Katonda nga bwe ziri n'ebirala byonna bye tumanye ne mu Bayibuli. Mukama abampeera omukisa. Njaga kwebaza Gloria, mukyala muta Gloria Nakai, ekansoma amannya gano saagala gabuzaabuza. Njaga kwebaza omukyala Gloria Nakai, then n'omukyala owa gwe bayita Jennifer Namatovu, mbeebaza nnyo. Then waliwo omukyala era wabweru yanoonyako awo bamuyita ni Sami enamba ginoonye, kubanga wesiba giramba nga atasiima. Bamuyita Sharon, weebale nnyo, weebalire ddala tukwebaza okubanga oyimirira wamu naffe. Then waliwo n'omulala bamuyita Julia. So mwebale nnyo, mwebalire ddala. Then waliwo Nakato Esther n'abalala tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala. Elijah, then Stewart, waliwo Henry, tukwagala nnyo, tukwagalira ddala. N'abalala bonna abanoonyako boolyawo ne bakutereeza wano nawali okulaba nga tutambulira mu line entuufu. Kati tudde ku kibuuzo kiri tutereezeemu luli abantu bye baali bakomplainingako, then tulabe nti ebikolwa bye bikutwala mu ggulu. Omu yambuuza nanga kitegeeza kati ne wessirokoka zironga zinkola bulungi ngenda mu ggulu. Olina okulokoka okole ebikolwa ebirungi ebya Katonda byayagala. Naye kyenjagala mumanye nti Yesu yekubo amazima n'obulamu. Kyo mulina okimanya, Yesu yekubo amazima n'obulamu. Naye ye Katonda asigala Katonda. Kyenjagala mwawule wano Katonda asigala ki? Katonda. Yesu mwana wani wa Katonda. Then waliyo n'omwoyo mutukuvu, it is a family. Eri family. Kati nga bw'olaba ono Katonda ye taata. Era mugenderanga nnyo nnyiririzo zonna gamba taata oba kitaffe ali mu ggulu. Si kye kisibo kiro kiri bw'atyo bw'akola. So enkola ya Katonda, Katonda oli asigala taata. Ndoze ekyo mukitegedde bulungi. Oli yasigala taata ono.
asigala mwana kubanga ono ye kabaka wa bakabaka oli ye katonda wa bakatonda, Lord of Lords, God of Gods. Okitegedde? Ebintu bimu mbadde njagala Sami kulwa bulungi bw'abantu, ebibuuzo ebyo bimu ndowooza tugezeeko kubifunzafunza, tusoke tuleme kuva ku bintu betulina okunyonyola kubanga departments ziri nyingi nnyo ze tulina okunyonyola, naye lwa nsonga kino kyajja ngeri gye bakimpa. Ojjukira kigambo kya Katonda kitala, kisala eno n'eno. Ate kyolina kumanya Yesu ye kigambo, ekigambo kye kitala. Biri bimeka? Bisatu. Kati gobanga owulira nti benjogedde bikunyiiziiza nnyo, tusonyiwe kubanga tulina okusaba kukola ki? Kusonyiyibwa. Naye engeri nkola za Katonda we ziri, ojja genda ng'otegeera mpola mpola mu maaso eyo nga bw'osoma Bayibuli yonna olina ogisoma, tolina okusoma ki? Esaidi emu. Lwaki? Nti Yesu bwe yali ku sitaani ng'amukema, ennyiriri ze yakozesa kuwangula sitaani yazijja mu Bayibuli mukadde, mu kitabo kikadde. Then Yesu bwe yajja, olunyiriri lwa Isaaya 61 luli mu Luuka 4:18 lugamba nti Omwoyo wa Mukama ali kunze, anfusa amafuta kubuulira ebigambo eri abaavu. Ennyiriri zonna luno olunyiriri lwayogera mu Luka luli mu Old Testament mu Isaiah. So kyenjagala ogera okwate Bayibuli eyo okole ki? Ogisome, ogikole ki? Ogitegeere, oginyonyoke bulungi. Kubanga nze nsoma Bible ndi mubulizi wa kigambo kubanga nakulira mu church. Ate when I preach you don't want me to oba toyagala ndekera okubuulira. So ekigambo kya Katonda kisigala kigambo kya Katonda. Tuve ku bino byonna bye tuwakana. Kigambo kya Katonda kisigala kigambo kya Katonda. Ate Katonda asigala Katonda, ye ayina nkola ye. Kubanga ye buli kadde aba n'ebintu ebipya era byali mu kukola. Temulowooza nti abeera ku kikadde kyokka. Yabeera ku bipya. So enjagala kubanyonyola Katonda obunene bwe n'obukulu bwe n'obusobozi bwe, kubanga waliwo ekiseera kitugenda kutuuka mu gye bantwala ku Namulondo ye. Eyo tetunaba kutuukayo, kubanga saagala tubuukebuuke ebintu. Nja kubanyonyola enkola ya Katonda ne Namulondo nga bweri. Kale nze olunaku olwaleero nange kankole gwa kuwuliriza, kandekeraawo okubuuzabuuza, kankole gwa kuwuliriza ng'abantu we bansaba nti mpulirize oba bitegeera. So kati nze kankole gwa kuwuliriza, tutandikire wali we twakoma, tugendera. Amiina, amiina. Mukama yeebazibwe. Just kino kibuuzo osobola kyebuuza naye tokitwala nga kikulu. Njagadde tukitandikireko. Bayibuli nga tenaba kujja wano mu Uganda, abantu baali kubanga bwe tulaba bulungi according to the history, Bayibuli by missionaries bajja 1877 bwe tugenda nga tunoonyereza abalokole bulungi. Then tujja kutunuulira abantu abaali eyo nga Bayibuli nga nyiriri tezinaba kumaamira wano mu generation eno gye tulimu. Tunoonyereze emyaka egyo 1877 mwebanga waliyo abantu abagenda mu Geyeena oba waliwo abamu bagenda mu Gulu. So ekyo kibuuzo nkirese, osobola kikyatinga just nokyatinga nakyo oba n'abalokole banno ne mukiteesaako oba nokiteesa na pastor yenna oba ne muntu yonna. Naye saagala mugamba ate pastor wakoze wabuuziza ekibuuzo, naye njagadde nkiyiseeko then tutandike. Mukama yeebazibwe. Nzijukira bulungi twakoma ku bibala, twakoma ku bibala n'omuti, si weewe bwe twakoma.
kakati awo twavaawo ne tugenda mu nyumba, si kiyumba, nyumba nga nungi panvu nene. Kati ne tulinnyalinnya amaddala ne tuyingira mu ruuma emu twasanga malayika nga atudde awo. Ne baŋŋamba nteekeyo emikono ne ngiteekayo. Malayika ogwo teyankwata, yakola bukozi bw'ati kumpi n'emikono gyange. Ne tuvaawo n'omukwano gwange oyo ne tugenda. Ennyumba yali nnene, kati waliwo obugundi bulinga obutebe naye si butebe, babusemintinga mu gold. Ne ntuula wano naye n'atuula wali. Awo wakati waliwo mmeeza, nga wakati wa meeza waliwo blue, naye meeza ng'eyaka eringa bu crystals oba nga diamond. Bwetu bwe yali. Kati n'atandika kunnyumiza okwagala, about love. Era ye topic tugenda kwogerako, okwagala kwa Katonda. Yaŋŋamba Katonda kwagala, n'aŋŋamba naye ye kwagala, n'aŋŋamba Omwoyo Mutukuvu kwagala. Ekyokubiri n'aŋŋamba tolowooza nti ebintu bye musaba bye tulina okubawa, bino bye musaba musaala, ebintu ffe tubawa ebibasaanira. Okitegedde mukwano? Mbu ffe bye tusaba, oluusi oli wano, Mukama mpa mukazi, mpa mukyala, mpa nyumba, mpa motoka, mpa piki, mpa kino, mpa sente. Ye Katonda bw'atunulira eri mu ggulu si kye kikusaanira, yakuwamu ekikoze ekikusaanira. So n'agamba nti kwagala, love, abantu mumanyi love, naye temumanyi kukwana emikwano, kubanga love yekwana ki? Emikwano. Okwagala kwe kuleeta abantu kutandika kukwagala. Tosobola kubeera nga weeyagala weka nga toyagala balala, abantu tebajja kwagala. Bw'atyo bwe yaŋŋamba. Yaŋŋamba bw'obanga olina okwagala kweraga. Nga Sami olina okwagala kwo kulina okweraga gye ndi. Manye nti Sami kirabika njagala. Okitegeera? Kale tugeze example, oyinza okulaba nti omulenzi, tugeza bugeza nti omulenzi wabanga alina omuwala yamwagadde, sigamba nti alumba bulumbi n'amugamba mu kkubo nti nga tanawe n'omulabako, nedda. Wamulabako n'agamba kankubye omutima. Si bwe bitobagamba? Ngeza bugeza temunkubye emiggo. Ati mulenzi oyo bwaddayo waka atuuka n'afumiitiriza, agamba muwala oyo anjagala, naye nga muwala tamanyi nti mulenzi akola ki? Amwagala. Naye mulenzi alina steps z'alina okukola kutuukirira mu muwala. Step esooka alina kumutuukirira, asooke kwegamba yeewombeeke, amugambe hello, how are you, I'm fine, biki, what's your name? Alina okubeera first step. Then another thing, waddayo enkya n'amugamba you told me you are Rosette, nti yes. Next step, say oh you look nice, maybe something like that. Namuwanako. Then like that muwala ayinza omugamba okay thank you. Muwala neera aba tannabategeera ki nti omulenzi akola ki, maybe aba amanyi nti he is just my friend. So Katonda bw'atyo bw'ali. Katonda you don't need to rush too much, you have to go step by step. Katonda olina okusooka omusembeze mpola mu mutima gwo. Omala amusembeza mu mutima gwo, n'atuula mu mutima gwo nga tonaba mugamba kukola kintu kyonna, gwe sooka omulaga ebikolwa ebimwagala. Kati ebikolwa ebimwagala sooka ombuulire Sami, olinayo ekikolwa kyonna kiraga nti kino kye kiyinza okulaga nti Katonda amwagala. Musinza. Ekirala mpaayo tithe. Ate ekirala Nyamba abanaku. Oyamba abanaku. Ekyo kye kikolwa ekiraga nti
oyagala Katonda. Naye mujjukire nti Katonda akebera ki? Akebera mitima. Ate emirwadde egyo agijanjaba. Egitali mirwadde ya abagisuubira kumwagala. Okitegedde? Emitima ekyali mirwadde Katonda asuubira kola ki? Kumwagala. So okwagala sembeza Katonda muteke mutima gwo, mala muteka mutima gwo, beera naye kumala bbanga ng'omunyumiza ebigambo ebimwagala. Mukwane, kwana Katonda, mukwane, mufule mukwano gwo, mugambe Mukama nkwagala, oli mulungi, osaanidde ekitiibwa, gwe weka gwe njagala. Bannaye Mukama, oyinza n'okweyogeza n'ogamba bannaye Mukama oyina laavu. Omanyi ngeri gye nkwagalamu? Lwaki? Nti ebigambo byonna kuva lwe watuuka ku nsi kuno, byonna byoyogedde paka kutuuka kufa, biri recorded mu ggulu. Ontegedde Samike? Kuva lwe watandika kutegeera ng'oyogera, kutuuka lw'osisa omuka gusembayo, ebigambo byo biriwa? Biri mu ggulu. Kakati ebigambo bino ebiba bibi oba ebintu ebibi oba bintu bibi byoba okoze, n'ogamba Mukama nsonyiwa, nsaasira, n'ogamba neetaaga ekisa kyo, naaza ntukuza, ebyo kyakola abijjawo n'abiteeka mu kasasiro. Ebibi byo oba ebintu ebibi byolaba nga tebisaanidde gy'okoze mu maaso ga Katonda, oba bigambo byoyogedde nga bibi, nga obyenenyeza, abikwata n'akola ki? N'abiteeka mu kasasiro. Era bw'ogendayo era mu kasasiro obisangawo, kubanga eri mu ggulu waliyo sijagamba kale kanjogere TV kubanga gye mutegeera wano, waliwo olutimbo lunene, otuukayo ne bakulaga katambiko konna kuva lwe wakula n'otandika kwesalirawo ebigambo by'oyogera, ebikolwa by'okola, mbeera ze weeyisaamu, emikwano gyo gy'obeera nagyo. Obanga watandika kwonooneka era bakulaga watandikira kwonooneka, era bakulaga watandikira kukyukira. Kati bw'oba oyonooneka, otandise kwonooneka, oba bintu byensi bitandise kutwala, oba mizimu gitandise kusika, mu ggulu omutima gwo guba gutandika kuvunda. Omutima gw'omwoyo si guno ogwo gw'omanyi. Okitegeera nti guba gutandika kuunya nga katundu bwe kati koyononeseeko ne gutandika kola ki? Kuunya. Kagenda kalya mpola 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 mpola. Sami nedda olina okumbuza ebibuuzo, tondeka nzeka, ndaba tebinyuma nzeka. Ate abaana baŋŋambye nkoleko. Abaana baŋŋambye nkuleke oyogere nti nkujja ku mulamwa, nti oba ogenda kutereeza ne nkujja ku mulamwa. Ate nayo tumali tutandika oŋŋambye Sami ebibuuzo bibe bitono nnyo. Aze Edward kikutuddemu. Anyway, asabigege banyagange bade baje Mukama wange kyoyagala nkulekere onyumye abantu abo bakutegere naye asamigege banyaga tulire Pastor Edward ne pastor tugenda kutandikira awo azoka embizo bagamba bange JS Medical Hub mfakino oyo omwami wa JS mukwano go aha nangamba pastor yangambye pastor nsabira ebintu byonna mbirabye ate waliwo emikwano gye nafunye jeke bayitidde kunze ngenda abakuwa baagala ddagala kakati waliwo nomuita JS baagala ddagala ye John ye mwami John baagala ddagala n'ekirala waliwo omukwano gwaffe kuva mukono asabye namba ya Samike oyo omukyala bambi mu kwekalakasa kwa Bobby sasi lyamukuba wano ku bagita batya ngali kukita ng'atudde bambi tati ne waŋŋamba kati yali paralyzed naye kati agenda atereera
kate ffe we tukwata mu kintu Katonda nga tumukowodde agenda atambula agenda ateerera Mukama agenda kumuwa yenkizi ndala esasi lyamukwata eno bambi tumuketaringa yomu one of the best si balwadde kale tumuyite mukwano gwaffe gwe tufaayo nnyo mufaako. Okay, JS Medical Hub akozesa ddagala lya habo kyemmanyi habo tekubeerako nnyo side effects tezibaawo nti ate kati wenzijanjaba kino ate eddagala lireeta kino ate omanyi waliwo eddagala weekyo ate olimire nnyo ate sima ate lyonoona kino. JS munoonyeeko bajjanjaba ebintu bingi naddala abasajja yaŋambye abasajja mbeerabira nnyo nga njogera ebintu bino abasajja nti mugende ewa JS mutereeza amaka bwati bwe yaŋambye. Kale amukwira okweza ennamba ogenda ba omufuna bulungi ali Nansana ene naye yambuuza ekibuuzo kye tuttaanyiza mu kutandika yankubirako yaŋamba omusajja wa Katonda oyo nga ke yayogedde saakategedde nendowooza okategedde omukulu akazzeemu then denaya events bakola ku byakutimba nyina birthday nyina babiyita braido biki baby shower babiyita mbaga no celebration yona nanga yeetaaga ekintu kyonna ekirimu okutimba dinaya events osobola omunoonya okweza ennamba noba nga ate mukwatagana bulungi nnyo muntu mulungi nnyo mujja kuba muteesa omukolo gwe gube nga guli fantastic ng'ebifaananyi binyuma. Then ezo ennamba eziri awo mukubeeko mujje tulange kuliko for adverts munkubireko atube nga tuteesa okulaba nga ate oba oli awo tukuba bizinensi y'abantu mu maaso nga bagitegeera tujanjawaze ekintu kino kinsanyusizawo ngambye omukyala nti agenda ateera kubanga we nali ntandika okukola emirimu gino nasaba nga Katonda nnyambe mbereko impact oba oli awo gye nkola mu bantu so ekibanga omukyala agenda atereera ekyo kimpa amaanyi okulaba nga nnyina ogenda mu maaso. Kakati mukama wange mbadde nkuwadde luli oyogere naye kati ogambye kukya omutima okuvunda wookola ekibi eno omutima guvunda sinakuvunda gugenda guwunya kireza gy'okoma okikola ng'ekivundu kisukka senga nkikola ekivundu ne kisukka nnyo bankolera ki? Singa ekivundu kyo kisukka era bw'olaba bw'obeera n'ekintu ekivundu bakikwata olina okikwata okifulumye mu nnyumba okisule ku kasasiro oba kubawunyirira tolina kubawunyirira mu ggulu oba ogenda mu kasasiro awo sitaani n'akulonda n'akuggyako enfuufu n'akutwala omukolere kitegeeza mu njogere y'akati kaba kaweddemu era musajja aba amaze yeekufu kwerondera anti munaye kyerondera taba mubbi kati kiringa nga bw'olaba kale waliwo omukyala yafuna omusajja mangu omusajja yafuna omukyala mangu izekamu izego n'amanya nti afunye malayika bannaye mukyala nga mulungi very beautiful n'owomutunulirako naawe ng'oli mulokole ogamba wow mukyotara uyo naye mukyala kye yakola omusajja omanye kyaliwo bagenze mu lodge bagenda mu lodge musajja yenna kakati tutuuka obudde bw'okugenda kwebaka ino eno kyano erabibwa abantu bakulu si bana bato benjogera ndi muntu mukulu ndi mufumbo ate ndi mpasitarinze bangi by the way tulinayo etimu yatandise y'abawala nagikugambyeko bagise spiritual purpose family baana bagambye musumba tulina okutandika group bakoze na WhatsApp group weeri babuulira enjiri eri y'amaanyi naawe obanga osobola gijoininga ojja kumbuulira kubanga banfudde admin bangambye gwe papa tuula wansi tutereeze butereeza era kinyongera okusanyuka kati mmanya out of unique media kati ezo WhatsApp group 2 zonna za Katonda waliyo Arise Church yo
kati kyemmanya Rise Church eri yatandika abantu WhatsApp group abantu bangi mulungi genda mu maaso kati bano bekoze mulimu ne bagulawo spiritual purpose family spiritual purpose family kiba kinsanyusa nze nasazeewo ne ngamba okugula WhatsApp group ya Unique Media nga channel kanjira nindako ezo zigira ziddukanya emirimu okitegeera kale kati ayagala okujoininga spiritual purpose family WhatsApp group eyo oyita ku namba ya mukulu n'omusaba yajja bakuteekamu noba nga ate mutambuza emirimu gya Katonda bawala baguddewo WhatsApp group eyo big up ne bali abali ku Rise Church eya Pastor Roni omwami oyo omukyala gwe bayita Shivat abaddukanya channel eyo Shiba mwenna tubeebaza Mukama abawe omukisa. Omusajja bayingira mu room amaze kusasula kati bagenda ku buliri nga bw'obimanyi kati beebaka lighting abagireseeko musajja nagamba why kansitukezi jeko light mukazi yamugamba otawanira weerere mukazi nawanvuya omukono ne kutuuka ku switch najjawo switch ebyo si bya firimu nedda a real story babi nabiwulirako it's a real story omusajja yazirika bituufu nazirikirawo bintu ebyo bituufu ate bagambe waliwo ekintu ekitali kituufu tewaliyo mukka nga teri muliro wansi buli woolabanga mukka nga guli waggulu manya wansi waliyo ki omuliro nali manyi bintu bya palapase musima omukyala omukono ne guwanvuwa munajjako switch naye basami wabanze enkola ntyawo kati ewaffe waliyo ewaffe emisamba ejjakyakira mulenzi wa boda n'agenda n'asanga kimyula mu kidongo mu kilabu ne banywa muwala n'amugamba omanyi nedda sijja agendawo njagala nkutwala ewaffe omusajja n'agamba it's okay tugende n'amuteekako kapiki ke ne bagenda baba bagenda basanga kkubo mayumba mangi nga ganyirira ne tegabangawo namugamba waffe we wano ne bagenda mu nyumba nnungi nnyo ne piki nagipakinga awo ebweru ne bayingira eyo ne basula omwo naye bwagenda ku makya mulenzi ng'ali ku miti waggulu ku muti we yeebase tandika bintu ebyo leka naawe totandika bintu ebyo naawe bajja kubuulira abewaffe balaba linda nali simanyi nti oyina olwali balaba wansi ku ntaana awo waliwo ebijja by'entaana awo ekiro nga yayingidde mu nnyumba n'engoye nga yajje muziri awo wansi zagudde ng'ali ku muti. Mukulu Jamiru yaŋŋambako nga tunyumya emboozi yaŋŋamba nti simamba abantu abo balina amaanyi agakola magic houses nojja gwe ng'ogirabawo waba ayagala ogirabe naye nga teriiwo. Kituufu bwekito bwekiri amazima gali nti bwekito bwekiri bewaffe bakomentinga kubanga nabalabyeko bamu bwe bali bajja kubuulira amazima. It's a true story. Ffe twali tukyali mu primary. Omwana n'ava mu nnyumba nakka ku muti n'ava mu nnyumba n'agenda. Yali amanyi akubye eddiira afunye omukyala. Omugagga.